Fool. Time takes a toll on everyone, they say. Time is merciless, it won't wait for us to change. Time, I am stressing out, I can't figure out what to say. Oh, time, just give us time. Time, looking back on pictures, and I find it hard to see you and myself in places where we used. Mbalamusiza nnyo bannasesaamu bannayuganda yonna gye muli baniriza olunaku olwaliro okubeera wamu naffe na yonna gye muli abawuliriza n'abatulaba. Olunaku lwakutaano naye nja kusaasira nnyo buli muwagizi munnankyukakyuka olw'abaganda baffe bonna abafidde naddala mu wiiki eno kuba mmanyi leero n'enkyalo abali mu kuzika. So mbasaasiddeko nnyo naye nga tukimanyi ffenna nti tetunnaba kutuusa lutalo, tulina okulwana paka naye mu kulwana kwaffe tugeze kulaba nga tukola ebintu mu ngeri entuufu, tukendeeze oba tugeze okuteekawo engeri ezimitigatinga casualties mu ngeri erirekire esinga egenda maaso kati.
wafina tumanyi omulabe gwe tulwanisa tufunamu eŋŋanga nga tumanyi nti tulina mudako naffe ekibuli nga nebwattikako ekibuli kubanga omulabe gwe tulwanisa ali reckless. Kati omuntu abanga ali reckless tomusuubira kulwana lutalo oluli smart oba fight eri smart nalina mulwanisa ina beta ngengeri ne approach so emudeservinga. Olwaleero tugenda kuwuliziganya era nga twongeza ku understandinga ku occupation y'omusajja ono ne banne. Tugenda kutunula mu dynasty the Bahima oba the Bachwez Century Dynasty eno nga plan yaabwe gye baakola okufuga Uganda emyaka 10. So tugenda kutunuulira ku mateeka ge baabaga agabafuga ne gye bagenda okufugamu n'okunyigirizaamu n'okusaanyaawo bannansi ba indigenous Ugandans. So lwaki tugenda kuba tutunuulira tulabe nti the rules ze bakozesa nga operational manual yaabwe oba zitwandiise policing rules. Mu community yaffe ya bulijjo tudda ku bintu bya police gye tulwandiise penal code guideline yaabwe batambulizaako okumakinga sure kimu kituukirira era nga bakikoze nga batuukiriza omulamwa gwabwe. So kati tulina okuunderstandinga omulabe gwe tulwanisa netusobola okudeploying oba okwengaginga tactics oba obukodyo obusobola omuwangula kubanga kino nnyo okusobola okumanya omulabe nina okusobola omwengaginga in a better way. Tukimanyi bulungi mu lutalo nga tulina intelligence tusobola kulwanisa ki? Tusobola kulwanisa omulabe kuba tumanyi kigenda mu maaso. So tugeze okuunderstandinga omulabe once again tubenga tusobola omu-approachinga from all corners. Kuba kati tulina Abaganda baffe, bannyinaffe, bakitaffe ne bannyaffe abali erina gye bali nga tebamanyi mulabe nga bali mu mbeera tebamanyi mulabe tolina kumanya nti embeera gye balimu bagituukamu batya. Ate bali mu mbeera nti bo bagitwala nti kiri nnomo. So nga ate omulabe ye tatudde akyayongera okulekinga sure atunyigiriza over and over and over. So tugamba tuwuliziganye tulabe amateeka ge batambulirako bo nga bo. Nga tunagenda mu tunuulira tulabe kkooti y'olunaku olwaleero naye kwatagana ku extinction okusaanyaawo bannansi egamba nti extinction is the law era nga bwe kiri nti kati okusaanyaawo kwafuuka teeka bo gye bali kanaffe okusurviving egenda kubeera exception yaffe kitegeeza nti tusalawo tutya okubeera exception okusobola okusurvivinga. So bwe tumala omumanyi ekyo ekitufuula exception kiki tuba twogerako enkya neggulu wano nti obuvumu aba fall forward ekitutambuza ekituvuga kitufuula exception saawa zino okubanga tutegedde kubanga bannaffe bangi bafudde omulabe basse miliyoni ne miliyoni z'abantu nga tebamanyi nakibatta. So tumala okuunderstandinga bino omulabe byakola kati tugenda mu engaginga mu ngeri ki. Ngenda sooka mbajjukizeemu ku philosophy y'abantu bano n'ennyingo zaabwe oba tulandise commandment omusanvu ze batambulizaako plan yaabwe n'okusaanyaawo bannansi. Esooka egamba the natives be denied quality education. Nti bannansi babamme okusoma okw'omutindo oba ebyokusoma eby'omutindo. Eyokubiri egamba natives be denied quality health care. Nti ebyobulamu bannansi era nga mulabe bwebiri eno nsaawa ya leero. Eyokusatu egamba natives be denied food security. Bwe tumanyi bulungi ensaawa ya leero emmere yafuuka akamere mu ggwanga. Eyokusina egamba natives be denied civil service, military, police and intelligence. Era bwe kiraba bulungi nti bannansi batono nnyo babalirwa ku ngalo abali mu bitongole ebikuuma ddembe. So eyokutaano egamba ki? Eyokutaano egamba nti natives must suffer loss of land and property. Bino binjogerako mu bita biretambula mu bulamu bwa bulijjo obw'abantu. Ey'omukaaga egamba the natives be killed, jailed and exiled. Kivamala nti bunaku likodi ziraga nti bannayuganda baplayinga ku passport fuluma eggwanga basuka mu 2,000 buli lunaku. Kitegeeza nti bona sijja bagala tukuba mu nsi bagisigalize bo nga bo
nane bayita gye babajja bonna bakuleetinga space kati space eyo gye baagala bakuleetinga vacuum bateekewo abaabwe natives bcute jeot and exot njala mumbuulire weekend bameka baziise abawagizi jasa obuwagizi ab'ekibiina kya nuupu oba ekya people power mu ggwanga bangi binaku baziika naye nga ey'omusanvu natives be impoverished gamba temulina mmere temulina kyemulina kitegeeza ki so kati ezo ge mateeka amanene agali waggulu twandiyesenga kugamba nti constitutional laws bintu byanagana kati gana agawasigo tunuulira wansi kati ye manual kwe batambuliza buli kimu sorry omukulu ono bwe yali alonkinga emyaka zino 10 yabagamba nti mu BCD obuli bw'enguzi si musango naye kyattutumu kuba nti kibayamba kansi kibasomere mu lulimi nga bwe kiri kigamba nti corruption in the BCD is not crime but a courtesy responsibility to attain the financial wellness of our successors to downcast the poverty of our forefathers. Kati oyo ani ayogera ebyo ono ye founder wa dynasty eno omukulu Kabwejumbira Kanywa Musaayi Tata Mbigula Old Dog bo enguzi eringa family name yaabwe tugenda kumenya twangire okuandastandinga asigira ngeri batambuzaamu ekintu kyabwe kino lwaki benguzi ku bo kya bulijjo ate nyo tunamalira wansi ja kulabire wansi wali nti bo tebasobola convictinga kulya nguzi kuba nti bo is part of them kati bagamba nti mu 1993 bali bakola plan okufuga emyaka 5 awo nali muto nali sinana kuweza myaka 10 actually bakola plan okufuga emyaka 5 bamala okuzuula amafuta mu 2000 ne bamendinga kati nga 3 ogwokusatu 26 ne bakola ne okufuga emyaka 10 Kaligo tunwamu nyingo bayina amateeka 25 of them ndoza ba depending on ABCD nga bayitambula alphabet naye na nukuta 25 ne kibagana nga kimba kiwa eteeka lyayo so kati tunulie A to Z yawe engeje bakolamu amateeka gano ge batambulizaako ekintu kino paka ne sawa ya leero okulaba nga batufuze bawambye eggwanga nga nafika twafuka mombozi n'abali mu ggwanga mwennyini nyira nga tulimo nga mombozi esooka egamba etya the cooperation with Rwanda being improved and downplayed and all Kisangani conflicts egamba nti entalo ze balina n'eggwanga erya Rwanda e Congo by improving relationship yaabwe obusambagano bwalo bagezeko bukwasaganya babere nkolagana ennungi that was number 1 lwaki kubanga abantu bonna be bamu kubanga Rwanda eyayemu kuba manyi bulungi omukulembeze Kagame oba RPF yatutuka etya mu bukulembeze enja kujagala njukiza abantu bali Rwanda bonna abandaba baba bampuliriza n'omukulembeze Kagame njala omujjukiza nti muganda bwe yaleka eno atuli bubi atwagala ebyokulwanisa ffe bagenda nabyo nga bagenda e Rwanda bali tuyamye ne babituddiza ne tulwanako naffe kati nga babitwala emyaka giri egy'ekyenda twandowooza nti kati byokubisiza namu so bandi tuyamye ne batuddiza ebintu ebyo naffe ntwenunula ate ku mumpembo ono ne banne abasigalira eno ennyingo ey'okubiri egamba etya ennyingo ey'okubiri egamba nti make peace with Besigye as long as Winnie Byanyima forever lives out of Uganda. Nti Besigye babere n'emirembe naye kasita abanga asobola okumenga sure nti Winnie Byanyima abeera abweru w'eggwanga era mujja kulaba nti ebintu efyo na Winnie Byanyima yabaddengamu ti Museveni yabaddenga akola ki yabaddenga muri commendinga n'essaawa ya leero
era nti Winnie yanyuma abeera ajja mu ggwanga ajja kukola ki ajja kukyala ekyo kikoleddwa era nga bwe kyasuggestingibwa oba nga bwe kyateekebwa mu bbago lino. Lwaki nti kunze naawe wampuliriza okimanyi nti Winnie Byanyima yalina enkolagana yetatamubigula ey'ekintu ekikulu so kati Mother Kira wajja kitegeeza Mother Kira yateekawo ebbago lino yennyini nga tayagala mujja we kubanga amulabako mu ggwanga. So ensonga eyo nayo bagikuumye era ng'etambula bulungi ku sayidi yaabwe. Eyokusatu n'egamba etya? Increase the number of districts to decrease political fatigue at the central government as well as expand parliament. Eyokusatu bagamba nti bongeze district ziwerenga nnyingi nti batemetememu eggwanga basobole okusaasaanya obuvunaanyizibwa naye bakendeeze pressure gavumenti ya wakati n'ekirala bagaziye parliament kuba nze naawe ampuliriza oba ndaba tukimanyi bulungi nti essaawa ya leero okubanga omukulu ali waali yeekwasa mateeka nti abantu bange bagambye abantu bange basazeewo nti abampagira ayita mu parliament n'akyusa n'akola ebiteeka bimutambuza ebisaawo ekintu kye ate nga munakitundu kimu parliament eri mu nkwawa ze ekiva emabega agamba asobola gisangulawo naye nga tekyakola ki senga erekera okusavinga interest ze. So kino kibakoledde kuba nti mukirabye essaawa eri mukirabye ffenna tukirabye nti nomimba abasembayo bakulayira tugamba aba opposition adde balayira zino eno na wiiki era bano basavinga interest yaani tibagenda mu parliament bateesa biki. So nti yona efuka business eteekawo business na kutambuliza mu bantu just kulegitimizinga ki bufuzi bwe obusibira mu bbwanga batulugunya watta abantu bakola bukyagadde okukola nga yeekwasa ki yeekwasa nti parliament yayisizza. So ennyingo naye agituukiriza era emukoledde bulungi. Amateeka gano getwogera ge baabaga omuntu yenna ali eyo olina okugafumiitirizaamu ogalabe olabe ne gakkoseza bwegaba nga tegakkosa kitegeeza tuli Munnayuganda nga tobeera mu ggwanga oba nga tulina akakwati konna na Uganda naye bwegaba nga bw'oganalayizinga obulungi bwadde obudde ojja kulaba nti mu ngeri zonna ez'obulamu bw'ogakkwatako. Tugende ku yookuna. Eyookuna egamba bring Amama Mbabazi an immigrant Hutu closer to the piloting deck for the coup's years successfully failed. Kitegeeza nti baleete Amama Mbabazi bamusembeze ku mmeeza kubagabanira bakinyonyola ne bagamba nti Mbabazi Muhutu. Kyebunyi twaliwo abatuusi n'abahutu n'abalala kati abahutu waliwo abeeru ande waliwo n'abavawa olaba abava e Burundi waliwo n'abava e Congo bamusembeze kuba nti yakola nnyo omulimu munene okulemesa kudita twandiyise meeting oba twandiyise okuwamba gavumenti okw'amagye yakola omulimu munene nnyo kati bamusembeze ku mmeeza kubaliira bwe bagabanira omugaati era kirabe bulungi nti Mbabazi Eva abaddengaawo regardless of bino ebyaliwo ne bwegye n'awuddisa abantu bagenda kwesimbawo era agenza okugalujjirwa emmanju era nga bwe kibadde kibeera ne banaafuza abasinga. Tugende ku nnamba ey'okutaano egamba nti hand over regular civilian security to Kale Kaihura and easy to control Besigye not to go overboard. Eno nnamba 5 egamba nti security yukeno bagikola mu mwaka 2006 gana amateeka nti security bagikwase Kaihura y'abantu ba bulijjo asobola n'okukontrolinga Besigye aleme kuyita wayina koma era kiba bulungi okuva mu myaka egyo nagyona Kaihura kyazaakola era n'essaawa leero kikulaga nti era akyasavinga. Eyo nnamba tugenda ku nnamba 6 egamba ekigamba shift
power from mainstream institutions to projects, authorities, and commissions. Which should be run by biological allies or a trusted social network of BCD. Ndibaje obuyinza okuva nti wakati ministries bazize mu project mu authority n'ebitongole ebyenjawulo era bamala okukola ekyo ebitongole ebibaawo authorities ne zikula enkya n'eggulo kati abasinga tusinga kuba familiar nnyo nayo RA leka tulina ebitongole nga UNRA, Uganda National Resource Authority. Kati UNRA eri under ki? UNRA eri under Ministry of Works and local nti bakuteekawo UNRA ne bateekawo ne Uganda Road Fund ne bateekawo Transport Licensing Board bina muki under the same ministry. Kibaga nti amanyi mugajje waggulu kibaga kati sawa ya leero bulano wa Ministry of Works kati nga bolaba nti Katumba amala talina maanyi nga kajina galina, so bagenda kwetinga authorities era menye authorities wano mangu tusobola okuyongerayo mu maaso ku nnyingo endala. Waliwo National Planning Authority, waliwo ERA, Electricity Regulatory Authority. Jukire nayo mu masanyalaze, kati masanyalaze mulimu authorities endala ebitongole ebirala nga mukaaga okuva lwe bajjawo UEB. Waliwo Uganda Municipal Finance Regulatory Authority, Petroleum Authority of Uganda, waliwo Financial Intelligence Authority, Insurance Regulatory Authority. Nozi nazo tuli mu authority kati linga te buli mwebako n'endala. Kati waliwo Uganda Investment Authority, kasoko tumulaba Uganda Investment Authority, ate waliwo ne Uganda Development Corporation. Kati zima zikola kizi kati soko labe waliwo tulina NITA, National Information Technology Authority, eri under ki? Eri under ki? Kati bange kola katugambe ekwataganya kintu ekwataganya national IDs. Nga tulina internal affairs eri ekwataganya passport, waka passport office. Kati ngamba oti ate obango nakola ekitongole kikola passport kirala, ate kikola national IDs ate nakyo kirala. Kati basegmentinga bino ebintu kwewa mirimu kyekisooka nakwewa buyinza. Kuba bakimanyi nti singa balekera omuntu omu nti minister ali control over this, anything could happen. Kati minister wajja musaba balina okuwa accountability ne kati sente bazibbe n'obuki. Tugende ku ndala wano, endala egamba ki? Tuvudde ku NITA, tuvudde ku NITA. Kati endala National Drug Authority, ate ne waliwo ne National Medical Store. Eno store eri authority zonna ziri mu drug, medical and drug. Zonna ziri under Ministry of Health. Waliwo Uganda Free Zones Authority, waliwo National Forestry Authority, waliwo Uganda Wildlife Authority. Kajja kulaba nti zonna authority nti ministry emu erimu authorities nga mukaaga. Lwaki kuba bagamba bamenyeemenya abuyinza begabire emirimu ensigo kimu bakigaba ne bo nga bo. Waliwo article yafulumizibwa mu February guno omwaka, February nga 24, 2021, yali ya Daily Monitor. Erina omutwe ogamba nti Cabinet approves shelved plan to merge authorities. Bw'otunula muno ojja kulaba nti Cabinet yalisolovinga okumerginga over 180 agencies, commissions, authorities
and entities over 180. Era ngeraga nti singa baba bazidownsizing babidi basobola okusavinga over a trillion. Bagamba over 988 billions. Bazasula abantu just abali oninga zosine zigwira mbani bana bali mu authorities bana bazikulira. Baga nti singa bazimajinga babidi basobola okusavinga over 1 trillion. Authorities ezo nawe ziri ninga bakulaga nti amakubo simakoli mulimu ebinye nchane eggulu. Bakulaga nti maloti muri madagala temuli dagala. Bakulaga nti buli kimu bobengula ko olanga bakola kibateka sente mu nsawo zaabo. Tugenda ku namba 7 egamba eti na 7 egamba nti the Presidential Guard Brigade PGB should form a special unit to monitor wealth inflow and outflow of individuals who do not belong to the BCD or the Bahima Century Dynasty. Ndeje eje ekumi eyomukulembeze kati yafuka ya specializing into special force wakati special force yawamba byonna yekuma omukulembeze PGB byali PPU nija ku PGB ditekewe unity ekibinja ekiraba aba ekimonitoringa obanti ngati kalaba alaba ky'abantu ne byafuna mu seno zifulumyamu omuntu yenayina atabilonginga kuki atabilonginga mu BCD bijja kulaba nti ekitongole nga Financial Intelligence Authority yateekebwawo inabe ne Financial Monitoring Unit nayo gye ziri n'ebirabire omunda kati bo just kumonitoringa sente gwe mwanje ofuna otya sente nga tuli mu family yaffe. Gogundi ufunda sente nga toli muki tuga sofuna sente nga toli under BCD obeera threat bali okulaba ofuna meka business yo ofuna business ajwa capital we etya capital ali milioni meka milioni 5 milioni 2 milioni 3 kibandi ugana kasubanga ina business ngote sente suka milioni 10 kwa account yo buli mwezi nga ziitako become a person of interest bali okufollowing okulaba buli sente zino okulaza ozifuna otya ozikozesa biki gwani yanda buli kimba ino batana okufollowinga buli kimu tukola nti abasuubuza abasinga bonna abali mu myaka tugayoka emyaka 5 emabega nga balina capital base ey'obukadde 5 nga tebali mu kiti ky'abana abantu BCD kitegeeza site za bukadde 2 operational base za bukadde 2 capital takyawira bukadde 2 n'omuntu yenna yalina sente milioni kale 10 mu myaka 10 emabega n'olinya bukadde 3 tukyawoza bukadde 15 saawa ya leero kati kyeno bataka unit eno kumonitaringa omuntu enofuna sente omuntu enafuna sente nga tali mu kiti kyabwe bano takedise George. Namba 8 egamba etya block and destroy any educated rich Muganda, Northerner, Easterner or Easterner. The other one, Bone Katatumba should be categorized equally for his monarchical ideas. Ntiba blocking wabalemese ba destroying bonone omuntu yenna asome ali educated asomye kasitaba nga Muganda nga bamambuka oba magwanjuba ne bugwanjuba abanga ava mu Eastern region era njagala mutunuulire nnyo omuntu yenna ku observation yolabe muntu kigumanya omugagga ava mu area yo nga tali mu kiti ky'abana abantu obanga okuva mu 10 okendeka mwaka 2026 either nga yongera ofuna sente obanga declininga tula wansi okola analysis yolabe nti gundi yali mugagga nga tukiri bato kati aliwa. So bino ebintu byetwogerako biri around us babi implement nza tebibakolera naye nga tutulika akatambala mu maaso tukola ki
so ngenda basaba leero muganda wange mwannyinaze kitange senga kojja ina gy'oli andaba oba mpuliriza njagala omaking sure olabe nti tuli mu lutabaalo olw'okutusaanyawo nga bannansi tugamba extinction kusaanyawo bannansi nyamuligezaiko mu understanding mulabe kati ensinga za America bannansi baalaga abayitibwanga Red Indians essaawa ya leero tebaliiwo bagamba ensi America zane open land free land dream ya buli ki tulansugu weebuuze Trump obuviranwaabwe yavaawa kati baagala ne Uganda si kintu kyemu kye bali kuzimba kati nti babagoba munsi muveemu bayete abaabwe kiva mulaba nti mu areas nga bugamba nti ebifo ebisinga byomulamu nti mulimu balaalo si bannansi so muganda wange naali yampuliriza muganda wange mwannyinaze kitange yatumanyi nti ensonga gituliko si ya byabufuzi si ya likes ku social media si ya linnya si ya kumanyika naye yakwediza nsi yaffe so buli wangu osinzireyo okuba otakinga omuntu mwatange ng'omanyi ky'omwatakingiramu kikuyamba wakiyamba ensi wakiyamba abazzukulu abaana bagenda okuzaala enkya namba mwenda egamba etya namba mwenda egamba sorry the BCD the dynasty membership should control all resources in the country kati gwe mwannyinaze andabo bampulira naye muganda wange nero ngamba ekintu kiri kimu ekikontrolingibwa munnansi mu ggwanga namba 10 egamba etya train all our children using the most elite education that exists in the world nti basomese abaana baabwe n'ensoma oba n'ebyensoma ebikyasinze okuba eby'omutindo ogwa waggulu mu nsi tibabula basaba bagamba n'enkya Kirimani yasomera Harvard Kirimani yasomera wa lwaki nti kyenva mulaba era nti njagala tunuulira kati nga international schools mu ggwanga bameka ba native zasobola affordinga okubanga omwana ttaamu emu asasula $10,000 oba $10 kuba kati olaba amasomero agamu asasula $3,000 per ttaamu ate gonna asasula mwaka byenjogerako bituli mu ggwanga tebiri wala njala mutunuulire mulabe nti essaawa yali ebyensoma yaffe mu ggwanga biri bitya bo abaabe babatweningira wa tulaba nsi otunuulire nti olabe nti national education system tebagidistortinga naye bagitta dimbadded it eno ye number 1 philosophical law yaabwe egamba etya nti the natives must be denied quality education olowooza nti nkulimba benjogera neewuguusa njagala onoonye current school calendar amasomero gigatambulizaako kati njagala ni kattaamu ya mwezi gumu myezi 2 naye ng'ate bo n'abaabwe badde basoma nemulokudda nabaye badde basoma international schools amasomero gabe badde basoma kanjagala obuuza omwana ali ku ground omugambi wakomadde okusoma mukyamwaka gutandika kuba nze naawe tukimanyi ebyo covid kiwaani abaabwe bakola ki basoma tudde kwasomera buli muggwanga nabaze mu ggwanga munda mwennyini abali mu ggwanga bakola ki naye ate gwe wasoma oba olina gw'omanyi nti munnansi abadde asoma nga lesobola kuaffordinga gali amasomero agaabwe ag'ebbeeyi olwo nyini mwabiraba nebyali ekisubi nga baana baddeyo okusoma basomayo omwezi weeks something ne bagamba mudde wakadde mudde musasule fees ezimu ate again so bano abantu basobola okutta buli kimu kati kiri gye tuli okubeeramu twebeeremu wadde mu ddoyiddooyi nga bayisaawo ekintu kyabwe kwaffe tufiirwa namba 11
egamba nti uphold this current curricula in all government and private schools for the rest of Ugandans to widen the gap between BCD and the rest. Inti curriculum eriwo bagimaintaining. Eno namba 11 curriculum eriwo bagimaintaining for the rest of the all private and secondary schools. Kyembagambye bwe njagala olifaalinge ku kalenda gye baakola abaana gye basomerako amasomo gye gatambulizaako kati. Ministry of Education atayina wadde ka certificate nga ne byalina byonna ye minisita ku Bannayuganda abasomye. Njagala buli muntu aliyewulirize omanye kati twakawulirizaako just 11 twagambye ezya 25 weetegereze bitwogerako n'embeera gy'otambulizamu obulamu bwo n'embeera gy'olaba mu ggwanga okompeyalinga olabe bwe byali nakati bwe biri bwe banga ensi ekula egenda mu maaso babasuubiza stewarding your future. Olabe eggwanga ligenda mu maaso balidda mabega. Tulabe nti bino ebintu abasajja babipulaninga era babikola. Kati fe ababalwanisa pulaani yaffe eri kyetambula etya. Namba 11 katugende mu kalango ye tukoma tuyongere mu maaso. Nguliko njo mukutalika bananga Facebook timu nkebete WhatsApp banamba tumiddeko Class Monitor mala ntumiddeko naawe yo ku YouTube jotambuliza omulimu ogwo bali tumye ku namba 11 ndaba abantu bateka comment bagamba information bagitaga mu ggwanga information tunagitambuza nze naawe tubamulaba nti program efise samu ebeera nyimpi lwa kuba ntwala bubaka buno butambule ku bantu bonna kuba kati sawa zino nabide mpitaita mundabanga Data Uganda this wado company ne yazela eka yamusaze swa bei nyunti mitwali esatu mutafuna BGB 10 plus which is a good deal for now. So kina supporting abanafe information etambule netu ndacho making sure nti buli muntu tuga buli muntu someso omulala. Don't convince anyone to understand. Go muntu mubulire okusala kubere kukwe. Tivamula abantu wano twatuwuliziganya. Remba nze wano sibagamba mu sharing liking sharing no mbanchi mind obozze ku mukutu obozze kuyiga iramba nkusubira okubanga ojja kola kyotekeddwa okukola aba sharing amwe namwe ku Facebook
mbalamusizaako nnyo era mbaagala nnyo. Kino tuli mu lwoya lwa mu nnyindo. Kiri gy'oli okukola ky'olaba ekiyamba eggwanga n'ekiyamba obulamu bw'omuntu omulala, then ne tutwala ensonga mu maaso. So bannange tulina kwebeeramu kubanga bwe twebeeramu kyagenda tubeereramu abasajja baaga tumalawo mazi. Kati okusalawo kwaffe. Twade ku namba 11 tugenda genda ku namba 12. Namba 12 egambira train members of BCD to professionalize oil exploration and trade. Kasamula wa green yo ngazze kitegeeze mu bya bicyankalanye nabagamba wano timu sesaamu ina gye muli program yita kukulirwa essimu ne computer. Omukulu yangamba asindika obweyamu bwe wa mukulu Kimbugwe alinda month end akikwasaganye n'abalamu namwe mwegatti naye ensonga tugimalirize. Katumalize nti obusika bive mu ddiiro kuba kati computer laptop ya program ekintu kyonna ku bitotaga tekola tunaga tugenda gula zino ezizulika ate nasondya myaka 10. So nti egamba 12 egamba nti basomese abaana baabwe bakuguke mu by'okuvumbula amafuta n'ebyobusuubuzi. Ndoza mukye bulungi bana abantu bo abaana baabwe gye basomera ne basale bagamba basale za government eza state house za kibyo naje bye bazigabira era bazigabira abaana baabwe. Kati gwomanyi nti oli mwana oba oli kyana kati okusalawo kuko. Tugende ku namba 13. Namba 13 egamba acquire all resourceful land in the country and tighten the grip on all resources in the country. Nti bakwate ettaka lyonna ery'omuwendo mu ggwanga era bayiteeko n'omukono ogw'ekyuma lisigale emikono gyabwe mu ggwanga lyonna. Kyebiva mulaba nti Mother Kira yagenderawo n'akampinga n'afuka minisita w'e Kalamojja kubanga waliyo eby'obugagga eby'omu ttaka. Era kye yaleka akozeyo kyonna kyonna abantu abaliyo bajja kubuulira naye nga tekyali kirungi obanga si kirungi. Ne bannansi bennyini abasangibwa ku ettaka abaliyo embeera gye baayisibwamu nakati gye baayisibwamu nabo bafuka momboze. Kwa mukimanyi bulungi abantu bo Kalamojja Muloto Kabongo that side abasinga bonna baali baki balunzi. Obulumi bwe bayitamu ngeri gye battibwamu n'ente zaabwe byonna abalina manga tulina gye tumanyi. Tulina obuliziganya bannange tumege sure tukwatagana ng'abannansi twenunule era agenda tununola. Ganyo tunuulire nnyo nti sawa yalira ebirombe bya golodi ani abikontrolinga mu ggwanga. Ettaka lyonna bagambiriko amafuta. Mutunuulire ekkwale ez'amayinja, mutunuulire omusenyu. Olwo omusenyu mulwera gusimwa Abachina. Abachina ninanyirwa Abachina mu ggwanga. Omuchina asima musenyu nagusombeko omusenyu nagugulayo ko kama kwogera. Kubanga abali bakola project of expanding ekisaawe mu expanding ekisaawe na supply yako musenyu magulu 12 esuka 20 yete bansasula. Eri omutabani waabwe tabani olidogo yo batta Joshua gwe ku express Ndebe express highway era controllinga contract zonna era nga basalawo contract zina kudda mikono gyabwe. Era ffe twasapula omusingi twasasula kubanga tulina kufuna sente zina kudda mu bbo ate nga tulina gyogenda kuloopa tukusalawo kubeerako okusalawo olemereko bange sente bakunyige oba obima amazzi. So eyembeera twagiyitamu naffe temulowooza nti bino byotwogerako tubimanyi tuli experience tuba victims. Tulina omumanya nti experience tugina nabana abantu tubadde victimized nga nawe booli eyo
waliwo muganda wange manyi nazalira mpula tomanyi nti kyoyitamu kiri ku manu y'abana abantu kirowera jja nagamba mwongeze contract mubeereyo temudda mu ggwanga gwe mubuuza okolera ani. Namba 14 egamba etya: do not allow any politician from the opposition to surpass the position preserved for Besigye. Tokkiriza tegama twaba omuntu nayina akkiriza munabafuzi yenna oba kulwadde oluvuganya gavumenti okusukka ekifo okusukkirira tukuba ekifo bakiteekerawo Besigye. Kyenva mulaba nti muganda fisa bulamu yajja n'ayimirirawo namuddako Olukirimaana Besigye n'agamba sigenda kwesimbawo. Kitegeeza ki? Kitegeeza nti oli omuzannyo gwali mu play. Besigye amaze mu kifo ekimyaka 25. Uzacho kiva mbuvi n'akirekera Bobi Wine agende mu maaso. Lwaki nawagira Bobi Wine mu campaign? Tiwaunafuzi ina avuganya gavumenti ajja kusukulumaani Besigye. Plan yaliwo era weeri. Era muganda Bobi Wine bwe yajja ntumwagenda ntukula byonna ekitwalibwa mu mubiri. Era nga tutambulira mu mukodo w'abasajja. Kiba mulandisa leero bana bakyabatta naye nga tewali kyogerwako. Bwe kibakola kiri kimu kujja kuziika bawa sofa set ne batula ne basobola. Okuziika kyo kiri okay. Niyo omwana okwambala akakofiira kimusa just t-shirt. Baganda bangenda kudamba babule ekintu kiri kimu. Okwambala t-shirt ze mwambala simanya free political prisoners, abasaba political prisoners. Abana bamba bawambe kati batwalira political prisoners. Nabagamba mwewaleka mwocha mwalo gende Emagere. Liko kiri gy'oli. Kibanze sikyabasaasira abasinga kati. Kuva mu Gwakubiri. Baga temudda mugenda Kamwocha, mwesibe mudda mugenda Magere, mugenda mulya piraawo. Kati bonna bagenda okulya piraawo muliwa. Tukole ebintu twanutalo tuli smart. Sigamba nti buli gobasa abaddeyo. Naye babaddeyo. Lwaki bano bo banabafuzi bo tebabatta, bo tebasobola kufa mulowooza, lwaki batta mummwe? Bali mu kazannyo kaabwe. Mwalayi bulungi wano nga bali ebigambo bayogera mu kusooka. Namba 15 egamba etya: do not intermarry. Hate the northerners, easterners, and the centrals. Never at any time mix with Muslims. Resist them like fashion matters. Egamba nti temuwasangana intermarriage. Temuwasa mu kabira ndala. Mukyawe abantu bava mu mamuka g'eggwanga. Bava mu eastern. N'ava mu central. Central tegeeza wa Buganda area district eziri mu central twemanyi bulungi Abasoga, that is central. Nibagamba nti never at any time twabako eddakiika yonna mukolagane n'Abasiraamu mubakyawe nga omukyaba Kazambi. Kiba mulaba nti era Abasiraamu kyafuuka kikolimu mu ggwanga okubeera Omusiraamu. Ye balina amakanisa bo balokole nnyo kiba nono yennyini yatta abantu. Njagambe yatta wadde si eyatta naye nga yakozesebwa kuba yaduumirwa ono erweru omulalu naye byabayo n'akola ekkanisa. Lwaki yagenda mu muzikiti n'asiramuka? Basiraamu bameka abali mu magye abali ku lanka eza waggulu? Bana bali basha bali bakiba bali bayaayi bali betumya abasinga bali bafa. Era Shabani bantaliza aliwa. Bagamba nti
bagamba nti abasiraamu batweetinga kazambi. Temuwegatta n'abantu b'omu mambuka g'eggwanga, Easterners and Centrals. Era mu kirabo ekigenda mu maaso ebadde namba 10 namba 16 egamba nti all public property must belong to dynasty. BCD property zonna public zibagambye ez'olukale zirina kubeera bwannannyini abantu bonna abali mu ki za dynasty yaabwe. Kiva mulaba nti Uganda yeggwanga etalina recreation centers. N'ogamba nti ayinza genda Constitution Square yali nkiringireko awo, ayinza genda wali ku yaadi ntuuleko awo. Kati ebazimba bano ebazimba mukazi wa Nyakana we yazimba ebizimbe byabwe, mukimanyi bulungi bazimba ebizimbe alina okubimenya gavumenti ekolerewo nga balina okubayirira obumbi n'obumbi bw'ensimbi. Ningo ettaka lya public land, tewali kibangiriza kyonna kyonna kino ttaka lya lukale, ttaka lya public something. Ngetugamba nti ogenze e Mombasa osanga Uhuru Gardens, tugenda mu nsi ezenjawulo osanga ebifo eri public, gavumenti n'ebizimba n'ebipromotinga. Ndaga ekifo kimwe Uganda mu ggwanga ekiri awo nti kiikyo ne Constitution Square nyini bakyadde buli kizimba mu kizimbe. Ntunule mulabe ebigenda mu maaso, kati mulabe nga Nakivubo ekisaawe eky'omupiira, mulabe akatale bali ku ddembe n'obwine gye babayisaamu abantu baawo, mulabe zi bus parks, mulabe taxi parks tuzina bazimbyemu zi mall. Tekire kino kyali kyalo baga bina ku belonginga ku bo abali mu dynasty. Namba 17 egamba etya: craft all means available at any cost to maintain power in the circles of the dynasty. Bagamba mu olulimi olunyanyembe lunkalubiriza okuzza mu lulimi lunansi. Bagamba nti muteekeewo engeri yonna, craft mubageewo engeri zonna ezisoboka omenga sure mumaintaininga obuyinza oba amaanyi mu saako zaabwe za dynasty. Kiva mulaba nti Power bwe yajja yali eyambuse kyekyabaawo neteekingibwa over Lukirimana ne banne, nebanga efuna ssente empya n'enkadde, nebanga kati ne bagigulamu shares ne bagigabana nti Mother Kira ayinako paati, Sam Kutesa ayinako paati, Salim Saleh ayinamu paati, kati bonna nga bagigabanira awo. Kati nebanga Muganda waffe Kyagulanyi ogenda kuma mbogo naye nga lubaale ki nga lubaale mubbe. So kati sawa zino omusajja omuyimiriza n'omuganda nakubba emboko yogera popopo yaba kitamanyi kyamusukkako. Kakino kitubagamba nti bagamba mubage engeri yonna esoboka amaanyi okusigala mu mikono gyaffe, era kyakolewa. So kati sawa zino oba tomanyi ekyo nga nawe kyajja n'ovuma omuntu bayogedde ku nuupu n'ebigenderako nga toyogera kubatta baana bamba baana, obwongo bwatobwesi tusaze okwesa bwongo bwate nga muntu oba oyawukanye n'okutegeerako. So namba 18, the BCD should be encircled by. Bwe tugamba encircled kitegeeza nti ejjuzibwe, kitegeeza yeetooloolwe. Ekirina okulaga nti bano bantu si bannansi, kuba ngamba nti yeetooloolwe wandigambye BCD ebeeremu bokka ekyanjawulo, yeegamba nti yeetooloolwe kyako penga obuga nti zimba ekikomera. The BCD should be encircled by Banyankole,
then Bahororo, Bachiga, Batusi, Hutus and Hutus. The rest should be workers. Nzenawe. Drones. Drone twandigambye nga bw'ogamba nti bw'ogamba ate abaddu n'abakina drones, slaves, and all Muslims, invisibles and outcasts. Kati ate bagamba nti omuyisiraamu abayisiraamu buli balina kuba n'abaddu balina kubanga tebalabika, invisibles and outcasts. Nga outcasts bakolimirwe, tebalina dde okugezaako adde okusemberera, tebalina dde okubeera ba slaves, tebalina dde okubeera ba workers, balina kubeera invisibles and balina kubeera outcasts. Nsiba mbagamba bulijjo nti tunoonye emikago, tunoonye allies. Temugaa nti abasiraamu bali mu ggwanga mwokka. Nze abantu bonna abasinga okuba n'emikwano babalina abali friendly nga ndigambye abasiraamu. Lwaki tukozesa ennyingo eno n'okwetingirako allies nga tukunoonya abasiraamu abalala tukwatizaako? Abasiraamu bonna bonna mu ggwanga bakimanyi nti eno ensonga gitwogerako bwengamba ebbago liriteeka kati lyebafugirako eggwanga, lyebafugirako n'eddiini yaabwe, balabiramu, balina kuba invisibles and outcasts. Namba 19 egamba etya: shift some of the investments from the West to China, Russia, Saudi Arabia, Jordan and Kuwait. Nti bajje bizinensi zaabwe oba investment oba anti banange olulimi olunyanyimbe luntwala lumpamba, bajje investment zaabwe mu Europe oba ne mu America, bazize mu China, Russia, Saudi Arabia, Jordan and Kuwait, mu Buwalabu ne China ne Russia. Lwaki? Kuba nti zino ensi esooka zikulembera nazo ziri mu badictator. Otunuulira China, otunuulira Russia, Abawalabu bo bamayibo ba business, ajja alina gwe bakola bagenda naye. Naye ojja kulaba nti recent dictator yagambye nti ebyobugagga ng'amafuta n'ebigagga eby'omu ttaka babiwe Russia, China ne Iran in exchange for security, omukipingira muki? Omukipingira mu bukulembeze mu buyinza. So investment bazisengula. Ati no man investment abusinga ziwaningibwa proxies. Naye nga tugezaako okumpilinga n'okudiginga deeper information ejja kuba tugibaweeyo. Ebibuga bye balina abweru w'eggwanga. Ebiri mu ggwanga ebisinga tubimanyiwa, list nagikompilinga ddaweeri nengipublishinga, nejja kujja gibayitiramu ndowooza omundi ogunaddako, programu yaffe naddako. Nina ebyo abali ggwanga n'otujja tubibatusaako nabyo. Ne biba birwaningiramu ba proxy bakozesa birwaninga mu nsi ezo. Namba 20 egamba etya: BCD should grow to a level of controlling a number of factors in the entire Great Lakes region. Ekyo mujja kiraba nti batekawo Great Lakes Leaders Conference or Summit ne University weeri. Kati ebintu bibadde byogerwako mu programu za mukulu kimuge nga badde abalambululira kubalaga nti Bukirimaana y'omu ku bakulira ekintu kino, Great Lakes Leaders, Younger Leaders, something. Kitegeeza nti bagamba nti BCD erina okukulawo ku level nga controllinga all factors mu Great Lakes region. Buli Great Lakes region tutunulira ensi nga bw'ogamba nti mulimu Uganda, ensi eziri kweziri mu tugambe mu nga bw'olaba nti Lake Victoria,
ne River Nile Basin ne River Nile nga bwetambula paka Misiri. Ezo zonna ezirimu amatabi ga Lake Victoria ag'ennyanja. Jatunulabe mulimu Tanzania, Burundi, Rwanda, Uganda kweri, ogatteko Kenya, tugatteko DRC, tugatteko South Sudan, then Sudan, Ethiopia. Ezo zonna ziri mu ki? Era abantu bonna balina influence. Bagamba nti bakule bagende ku level nga controlling a number of factors in the entire Great Lakes region. Era bamutuludde mujja kulaba abakulembeze bonna abali mu kwerayiza kw'omukulu nti ate si buli nsi yasindika omukiise n'abakulembeze bajja. Tuli ku namba 21 bagamba nti to advance the wealth of BCD 15% of the national budget should elected be drawn and distributed amongst members of the BCD regardless of their job position or age group as long as one is 18 years. Nti okwongeza obugagga bwabwe obuta ku level endala 15 ku 100 ebitundu 15 ku 100 ebya bajeti y'eggwanga babisaasanye directly ku bamemba ba BCD nga tofudde ku mulimu omuntu gwakola oba ku position ye oba ku mwaka gye oba ku myaka gy'alina kasita aba nga 18. Kino kitegeeza nti buli gavumenti wakola budget 15 ku buli 100 omutemwa gwa ssente ezo bazitematema ne buli muntu n'afunako ali mu BCD nti buli muntu aba ne package ey'omwaka twandigambye noga budget apportionment ye ng'omuntu nti omuntu oba takola oba ali kino kyonna kyali ku akawunti sente ezigwako ama nti buli mwaka tisafuna milioni za 5 buli mwaka wa milioni ze 2 zigwa kusinziira ku ki gwetuze bali abantu bali bameka tubawera kakadde tubawera abantu mutwalo kabatu gwa mekale kinyo kale bali 15 ne family zaabwe nabana bonna kati abantu abo n'abaana bagati kastabanga asuka emyaka 18 kibandi basogena asomera amasomero ag'ebbeeyi obulambu bayitira bulungi mu ggwanga kulinga takola nenga bali bulungi omwana wagundi yasiba mu bbaala eva abeera mu bulamu mumanyi bana balasali musamba denga mbala bali ku Panamera andi olabona batera kugenda ku Panamera mmanye ebifo ebyo kibamulaba nti bano bo obulamu bwabwe buli budget mwegasima budget ntunuulira recently saga yalonga bagezaako ku apportioninga ssente mu budget ezaaliwo mu parliament nga baga nti Ministry of Finance egenda kukola kusiiga zebra crossing esimbe n'emiti so kati kitegeeza fe okutegeerako fe tutegeera Ministry of Finance esimbe etya emiti esimbe etya seketa zebra crossing buvunaanyizibwa bwayo no tebakikola mu nsobi bakikola gaziya budget basobole okufuna ssente kuba kati bakimanyi wano balina okwongera okulya mu budget wakati business tezikyatambula nga bwe zinatambula balina gaziya budget nti omwana abeera nga amanyi buli mwaka nfuna mwagwange nfuna emitwalo gyange 3 egya $, omwaka oba akoze oba talina mulimu oba akola kasaba ngaweze suka emyaka 18 ku national budget tundu 15 ku 100 alinako omutemwa. Namba 2 negamba etya 50% of the national budget should be drawn into the BCD membership through contracts, projects, salaries, supplies, and etc. 50%.
of the national budget birina kubanga ebitundu 5 ku 10 ebya budget bigenda mu ki mu bo bennyini ba BCD. Contract baziwa bo, project ziweebwa bo. Tula wejaga nti ani azibe ebinnya nti mulimu gwa gundi nti omuntu omu ye omulimu gwe kuzibikira binnya. E contract nga ye oba mu project ye. Ulagenkeza omulimu gwange ki kugula mataala ga ku kkubo. Ninga Eva agula n'amataala galabika kama ninga yasigala agula mataala mwaka kumane titali alija bisigula badi ku kkubo. Yomule mulaka tu project gazo ne bagamba nti KCCA egenda kuzimba fountain ku Bombo Road. Oba Kampala Road watandikira. Nbagamba nti nakola budget ya bukadde 5. Ninga yasime bungi budget bagenda zimba bagenda kosa milioni 3 tugambe. Wa milioni 10. Ninga koza budget ya bukadde 5 ne zimuweebwa. Kuba yakwata contract ye. Contract ku supply nga mamotoka kuga tenda bina bisiga mikono gyabwe. 50% of the national budget inakubera mikono gyaki nenga ne 50% otunulira mbo tolabira nga nayo ntono. Tosobola afuna contract ku supply na kusasula sente. Leo abyanga mina supply no ansasula. No supply nga no wekitongole kya government national no kikolera omuno nokola kyokoze. Muntu akutuni ya bukadde 5 nokusaningira sekiteke nokusoko wana kwa transfer nokusasula kozi ngayo sai myaka 5 kitegeza kyo bagala te business oli okudamu kwerijja ndinda kusupply nga stationary machinery kazinga chano teriwo tugenda kutunda tujja kuda masula be episode yafe ku nsonga nja kubetunulira kulaba business monopoly ne business empire ze balina. Tugende ku namba 23 egamba etya egamba it is the mandate of the state of Uganda to protect every member of BCD from any sort of crime, be it minor, major, capital or international. BCD should keep clean by using proxies to do that donkey work, the dirty work. Kantimenye mimuliro Luganda. Egamba nti buvunaanyizibwa bwa gavumenti ya Uganda okukuuma buli memba wa BCD. Buli memba tugamba oba mukulu oba muto tekimatalinga. Okuva bagamba any sort eri omusango crime yonna omusango gwonna oba mutono oba munene mutono major capital oba international oba guli international kabe nga bamukutta atambuza enjaga gavumenti n'omuprotectinga at least ejja kuwaayo ekirombe kya golodi bagaye musime mu tani 10 niyo mutemu mukomi mutakomewo alizogenda bako kitundu ky'ennyanja ne mutakole ki oba kubye muntu sasi oba akoze kimujja kulaba kati instance ya Kanyamunyu intuwenyi bya nyima yeno kwa ina gye yali ajeyimirye Kanyamunyu olwomala okutta munne era Kanyamunyu bamusalira musango ki kesi yali etya ng'obujulizi bwonna bujulizi bulaga nti yatta ki yatta munne so kati mutunuulire mulabe nti Kasese Masaka ani agikomandinga ono mubigula Muhoozi yennyini Muhoozi Kaine Lugaba Kaine Satan yakomandinga Kasese Masaka era bwe yamala kino ekisima kitamiivu kyereru mu kipasita
Yeye nekigamba nti balosi ne bafa nekiyimirira bagamba nti they should use proxies to do that donkey work. Nti yo bakola ensobi era alina okuyimirirawo agambe nti zina kikoze. Kino kimuhoze kyamala okutta abantu era kyagenda kyawo nakikuba n'empi paka ku ttaka wadde yali yayagala babatti naye nga yateekaga balemi batta nga wekyabatta. Kwa kino kimanyi akyagala okutta tekisinga onnyumirwa kunzi nawe tukimanyi obwongu bwake tebuli mu order mbukyagala bafuga wakinabafugira basimanyi nabafugira Magombe simanyi naye nze bwekifuga siriimu kyola abantu kyamala okutta abantu waliwo okuba wayimirirawo tubana emisango gyonna egibaawo simanya gundi yabbye ssente PS yakoze biki temuli munnaabwe era bafunire wansi bateekako omusango paka mukomera. Sijja kumenya manya gomwatunulire abantu bonna abali mu makomera bataddeko emisango egy'amaanyi eminene ababbye ssente nti waliwo omunene wono babagambye from day one corruption is not a crime, it is a courtesy. Kubbo okubba okulyankuziba n'okutta n'okukola biki si misango kubbo. Government no be protecting at all costs. Any sort of crime, be it minor, major, capital or international. Both basa musango. Government no be protecting. Kuba government be babo. Namba 2 munya. Kaligwe muganda wangali yampuliriza. Tukimanyi bulungi Uganda omuntu wabba enkoko bamusiba okusinga atabbye banka. Nga ne onye mtundu wakiba bwekityo. Afrika tukimanyi Uganda. Abbe enkoko alina omusiba kuba nti ekintu wakibba ekintu ekini. Kale bateekawo kiri nti omuntu alina kubba kinene. Ate okubba ekinene nti si musango. Kale gobba akatini komera. Kubanga bo balina obukuumi. Government no be protecting government. Government government state machinery no kubeera oba protecting at all costs. Namba 2 munya. Nibagamba nti all military power should be under the control of the dynasty and mainly the president. Nti amaanyi g'amagye galina kubanga gafugibwa dynasty era nga dynasty kino era nga ino okubanga omukulembeze afuga eggwanga alina okukwasaganya amaanyi ago. Kama nsabali bali mu deployinga South bali mu deployinga Kivu bali mu kuzimba nsi yaabwe zinaawe waliwo nampuliriza nawandaba tukimanyi bulungi bali mu kuzimba nsi mu Eastern DRC kyola basalawo bagende bazimba amakubo kilomita 2 plus network. Lwaki tubalende kuwa n'ekibuli obagoba bajja kudda kwekeka wali dene basinziire bajje batukole ki batuataakingi ebyo tubala bantu ffe twamanye ebyo twagamba nedda tugenda bakwata bukwasinga nswa teri kudduka muddukirawa teri kudduka twakwate muntu mukwate anabafunye omukisa tumukwatanga mulamu aizulu anabagendedde waawo kuba kati bino tugenda sawa ya leero kikyogenda okugamba omuntu nti ono awoza ki mukwate site square kikola mukimanyi. Namba 25 egamba nti any potential opposition should be restrained by death. Omuntu yenna alimu twanigambye alimu eggumba ery'okuvuganya
gavumenti balina mukakkanya na kumutta. Kyenva mulaba nti we nali the first time we twalonkinga TPA ne bakyali bange abali mu ggwanga mbalamusizaako nnyo mwenna batimu Kabaaya. Kati ffe bwe twalonkinga livoti eri gavumenti, naye ekyewuunyisa tetwalina mmundu. Pulaani yali nti tuwandiikire abasuubuzi tuba abalimu eggumba basobole okuteeka ssente mu lutabaalo. Ne tubawandiikira obubaka obw'ebbaluwa nti buli muntu akwate ky'asobola okuwaayo tugule ebikola tuggyeko gavumenti eno. Era amawulire ago in fact Kamunye yasinga galipootinga mu butuufu bwago. Naye Red Pepper yafulumya eggulire nga bagamba nti wanted dead or alive. Era gasasana mu ggwanga ku mitimbagano gyonna n'obuli bonna obuli bwa iso wasengwa ne bufulumya. Bandako ne miliyoni 20 ku mutwe gwange by then ezasooka banateako ndala nti wanted dead or alive for murder, kidnap, terror and attacks. Lwaki nti kibagambye kiri nti any potential opposition balina gijjawo nga battabusi. Kati gwebuuze omuntu awandiikidde abantu nti mwete ssente tukuŋŋaanye tugule emundu tuggyeko gavumenti. Lwaki oteekako wanted dead or alive? Nti any threat kakibola abantu baganda bange mwenna bali mu ggwanga n'abalina gye muli njagala mwongere okwekenneenya abantu bano abaganda nti bavuganya gavumenti. Ebigambo bye bakozesa nga boogera n'ebintu bye bakola. Kino n'abasajja bo bakozesa abantu mu ngeri erifane. Asasula omuntu naye nga tamusasula muvuma. Kyewuunyisa nnyo kuba nze nkola sente ate agambye genda onvume. Basasula abantu bano bawa ssente bo nga bali bavumya ate nga bagusa ensonga zaabwe. Gwe n'ogamba nti gundi opposition gundi wanisa gavumenti naye nga ali mu kuvuma ate naye nga tebamuwa n'essente z'obbavuma. So it beats logic naye njala tutandika okutegeera ebintu bino. Obanga nze yawandika obuwandiisi bwala okuŋŋaanya ssente zigula emmundu banteekako bw'obutujju. Nate omuntu ayimirira mu ggwanga n'avuma omukulembeze ate nga n'okusasula bamusasula. Kiba kitegeeza nti otali threat. Kanjala mwetegeeze nnyo mumanye nti omuntu yenna alina avaayo nga ye target ya kuvuma. Okuvuma itagi kyakozesa tugambe ng'ekyokulwanisa ki. Kimanye alina paycheck asasulwa somewhere. Okuvuma yamutunuulire bannabyabufuzi n'abadde mu ggwanga nga bakozesa. Era mujja kulaba abasinga bwe gye bakyusaamu olulimi. Atandika dictator n'ajja n'afuuka Mr. Dictator Museveni, then Mr. Museveni, then amana afuuka General Museveni. Kati abantu abo olulimi olwo mutegeeze abantu bakozesa olulimi olwo. Dictator, then Mr. and now General. Bwe omanya nti oyo sijagadde abakompromise omanyi ali ku paycheck. Bagambye nti any potential opposition or threat erina kuba restrained by death. Kibabagambye bonna obulogo obuli mu ggwanga obukutukutu bisima bagenda bakwata obukutu obwo bakwata bu kamera bali ku paycheck. Kati mbegendereze. By then nali sinabeera well versed na intelligence nga bwe ndi n'essaawa ya leero. Era nagenda n'emmengo nga njya kunoonya
Ssaabasajja atuwe sente zigule emmundu batugulire emmundu ffe tukole ki kuba nimaze okulekuutinga bakyali bange batiimu Kabaaya nga tuli Sandibaa twalaba Jasi bwagazi bikola ffe tutandikire awo naye nali simanyi ate n'emmengo gye ŋŋenda kuba nali nina okuyita mu Katikkiro Mayiga naye nebaza nnyo kontakiti wange Emmengo nti teyambuulira kituufu naye ate yamprotectinga so ina gy'oli mukulu ondaba oba ompulira nkwebaza olw'ekyo so bannange mukimanye nti abantu zino 25 rules ezifuga era ze zitufuze kale mu 99 ali eyo bwe bano benjogedde gambi tebikwata kuba tebina bikwatirako wonna kitegeeza toli Munnayuganda toli mu ggwanga watubeeranko Uganda bawuliza ya ku nsonga ez'abantu benye batugala tusaanyaawo then what is the way forward tukimanyi bulungi eva tumala okuwuliziganya twogera ku way forward then tuwumbawumba tiimu YouTube mbatumiddeko tiimu Facebook mwenna tiimu Mwanje tiimu Nkebete tiimu Sesaamu tiimu Banyiivu tiimu Mikalubu mwenna mbatumiddeko yonna gye muli buli muntu gy'oli mbagamba noonya sente ze Nkebete watugenda gikwata teeka sente wabbali abagenda zikwata bali redde twetaaga ebikola ebyo way forward yaffe erya tugamba nti fall forward falling forward bannange our personal development funa hobby yo promoting ekintu mutima gwo mu bulamu bwo kyoli ekikusola kikusanyusa kizimbireko ebire building block mu bulamu bwo kubanga bw'oteezimbire tonasobola kuzimba kintu kirala tugamba ki tubeere emotional focused tuve ku public approval tuleme seeking recognition kuba banyala ffe bangi bali mu ggwanga ne baganda baffe bakubira mu kamera njakula muganda wange Segirinya jjanga alimala olwamaze okulayira n'adduka emisinde olw'obulema nga buwonye obwadde bwawonye sibana nja mwegendereza ennyo banabefuzi tubeere mission focused mulekerawo kubisibwa abantu bano bajja bakola obulabe bungi tubeewale ne bagamba dda tuba tulwana retreat to advance okudda nga tekitegeeza nti ki tunda mukamula busati obwo mwambala mufana simya gundi free baleke bajje mulaba bate ekintu sikoti kimma amazzi w'abakulembeze bali bennyini be balonze bonna tebonna bagenda ku makuumira na kwekalakasizaayo ku palamenti kwekalakasizaayo butuna kyogenda kukolawo muganda wange ali yanda bampuliriza bagenda kwisika bagende bakugeba kutubeko omutwe gwabwe ate okwetaaga mu ntalo matusotalo otuufu tugamba way forward fall forward to mobilizing victims bazijunta bonna gye bali global into merging into a force nsiba mbagamba tulina okwetinga retaliation force eri global tuna abantu nababule banywa akazi tujja kubeera ku defensive ever tunyewunyira the best way of defending is attacking katulina naffe bateekako kibuli tubakendezeko pressure bateekako naffe tulina bateeka naffe ku pressure kati saawa zino nga tukozeemu omulimu nsiba mbagamba tulina tugenda formation yaffe yatandika formation ey'abantu omutwalo ogumu okubeera okubeera part of the changing revolution abantu bagenda okukyusa eggwanga bakuba nabo ebigambo bagala kamera yoyininga tiimu eno kubanga eno tiimu etiimu ya logistics etiimu egula amafuta etiimu egula emmere etiimu egula enkebete n'ebigenderako omutwalo gumu tuli bantu miliyoni mmeka bwebeera ku mutwalo kubeera kwabo abatono abasiru kale abatategeera n'okola ekintu ekituufu ngenda kumaliriza nga mbagamba sexual communication ngenda bajjukiza tuliko communicating sexually absence banzi bagamba wano manya tulina communication tubana access levels tumanye nti WhatsApp teri sexual tufune Telegram bwofuna Telegram osobola okugera private settings n'okyusa enamba n'ogikweka naye nga terabika enamba yo nino kola so communicating n'abantu abali ekyokubiri bw'oba okyatinga n'omuntu omulala alina ku Telegram genda ku chat ekuka kufuwa
tulina platforms endala, apps endala eziri sekiwa, Signal, waliwo Slack, waliwo ne Zangi private messenger. Nabagambye ejjo wano, nabagambye olunaku lwa luli, Slack ne Zangi tezeetaaga namba ya simu. Creating a email, then was activating. Email ejjo omuntu eka kuweesiga nti gundi ne gundi gwenjala kwogera naye. Email ezisekiwa ze ziriwa. Mbawako ezitandikirwako Eva, tutanota.com, protonmail.com, sekiwamail.com. Neyo nendala negazi mba zitandikirwako eziri common. Kwa tunomanya nti safety is a discipline. Bw'oteefeeko kiragenda ku discipline kye kyokola over and over kyetraining obulamu okukyusa. Tukimanyi bulungi ottaako ebiteekeddwa kuba tujja kuba obulamu bujja kuba si bwangu. Atujja kumalako na bintu bino. Email yange mwanje@tutanota.com. Eri very easy mwanje@tutanota.com. Okuleeta nze reach out. Telegram username mwanje 1. Nina bakivuze ekintu ekirala kiri kimu. Waliwo saying egamba if you do easy things, your life will be hard. But if you want your life to be easy, do hard things. Kati kiri gye olikola ebyangu obulamu bujja kaluba. Kola ebizibu obulamu bujja gonda. Nange mwanje saba mugulu. Bangi abali abamanyi aba bategeera okunsinga. Nina salawo obusazi. Sanga nange netulako n'ennindo omuntu mwala anwanire. Osanga sanga ddako kufu bloka gintadde ku lutabaalo. Sikoze kyamaanyi yati singezezzaako. Ensonga lwaki gwali ya ompuliriza obojja n'ondaba. Notwala akadde k'akessaawa emu, noteekamu kaddatako, owulirize kuba omanyi oluusi byenjogera osanga biyinza okubaamu amagezi oba biyinza making sense. Oba making sense, then nandikusabye osharinge n'omuntu omulala. Nsiba mbagamba excuses are for the weak people. Abantu abanafu bakozesa bafrontinga na excuses. Katugwe munanga mbuli ampuliriza. Excuses zowa zikuyamba kizibagamba ngibazilaga bunafu bwo. Nsiba mbagamba Eva lunaku. I believe in me. Nekkirizamu ensonga lwaki ndi wano lwaleero. Ate nsiba mbagamba siba nabega muntu yenna. Nwanirira ku side z'omuntu aliwo erina okulwana. Sirwanira mabega wa Kimbugwe, sirwanira mabega wa Segujja, naye tulwanira ku front ffenna. Buli omu tumanye omulabe gwe twetaaga, twekolemu omulimu tuguse ensi eno. Donate and support. getUNN.com/donate. Tuweeyo tumalize ebintu bino TV, radio, n'olupapula mwana otandika otambula. Tulina kiwedde tutwongereyo kuba kati mwezi ogujja. Tulina okuba tukwasaganyiza ebintu byaffe. Njagalanze kali mutwale singa luwenzi kyano ku mukutu okuwuliziganyaamu nti abantu 100 bayira tugambe dola 10. Mumanye ebiruka byetutuguza ebikolaawo. Tulinda nkya. Omukutu gwaffe writeninformation.net gukyazimbibwa naye nga tujja kuba tuyitaawo buli omu ogenda kontekako email yo contactingamu ninga contribution gyagala ogiforwardingamu then tujja kuba tukwadvising accordingly. Abankubiddeko mwebale nnyo mwanje 1 Telegram. Abampadikidde email namwe bagala nnyo. Experts mukyetaagibwa. Twagambye abasawo, bannansi, basajjon, badriver, IT experts and communications experts. Mwetaagibwa mulichinge out. Sawa ya lutalo tutugenda kulwana nkya. Naka tuli mu lutalo tuli mu tabaalo ng'otuorganize n'okwongera okunyweza force yaffe then tuguze ensonga. Abantu baffe mu ggwanga bali bubi bannange. Eggwanga liggwawo. Baganda baffe batte enkya n'eggulo. Obanga tunazikako muntu yenna tunawulako mu 99 tulina bulumi ku mutima gwo, then I'm very sorry for you. Muntu yenna alina obulumi ku mutima kitegeeza tukole ekintu ekituufu mu ssaawa entuufu. Mbagala nnyo Team Sesaamu, YouTube Warriors, Mara Caroline Keren,
Black Panther bannange mbagala nnyo najje muli mubeere bulungi tuddemu olundi mweraba